Hudu Useini agamba nti okulonda kwa NRM we Masaka kwa yanika bannakibiina nga bwe bayimiridde mbawagizi n'ayongerako nti entalo ezitatadde olw'ekigendererwa ekyokulemesa nti ze zaavaako obuzibu obwabikka ekibiina. Bakansala 16 ku city mulinako bameka asatu kwokka ku division temuweza 10-10 kirabika okukola kwali nnyo mu kulemesa gundi n'okulemesa gundi Amyuko mbaka wa president Yesembabule Faizo Seruwaji na yasonze ku ntalo ez'obuntu ngeza vake ekibiina okukola obubi mu kulonda okwaggwa mu bendo bendo lya Greater Masaka. Singa entalo ziteeka ku mpagi tusobolera ddala bulungi nnyo okuwangula kubanga ffe tusinga bakyamaanyi ba LC1 bwe tuba nga bakyamaanyi ba LC1 baawangula ebyalulya Kyokka waliwo n'abagamba nti abalwanirira ekibiina abamu mpaawo kye baafunamu nga kati kizibu okuperereza abantu baabwe okubeegattako nga n'abandi beemulugunya ku nsunsula abaneesimbawo kwe bagamba nti kuli mu kyekubiira. Otulina okusookera ku bantu abo abayamba mu lutalo kubanga ti tolina bw'oyinza kugamba muzzukulu wa veteran oba omutabani. Oba omuwala nti wagira ekibiina kyaffe kya NRM nga ddala muzadde we jjajjaawe yawaayo obuyambi n'atafunayo kantu nakamu. Ebintu ebisinga ebizibu ebyasinga otumwe byava mu primary elections ng'ate ebimu kale naffe twalina obuzibu bwaffe naye obusingira ddala. Wabula mbaka wa president atwala division ya Nyendo Mukungwe nava Masitula banabanu kudde nategeeza nga gavumenti bwe kiyinza kati okugizibuwalira okuwa buli mwana w'omulwanyi omulimu. Namba teyali nnene bweti olwaleero population nnene Uganda yote yeeyongeddeko naye ffe abantu tweyongeddeko kati abantu balemeddwa okukitegeera ekyo nti emirimu byonna tebasobola kugwera mu gavumenti gye bawagira. Akulira abasuubuzi mu kibiina kya NRM we Masaka Engineer Benon Mugalula agamba nti bannamasaka ky'ekiseera basime NRM byekoze okuli enguudo amasannyalaze wamu n'ebirala. Masaka site gavumenti yakoze enguudo zonna neziteeka ku mutindo gwa waggulu neteekako n'obuguudo bw'ebbali bw'abantu ba bulijjo batambuliramu n'ebitaala by'amasannyalaze kati ekiro Masaka yo neba yaka abantu bwe banyonyola gavumenti ekoze ku lwange ndaba Ssentebe wa NRM mu kibuga Masaka Katumba Segawa ategeezezza nti mu nsisinkano nga zino bagenderera okulaba biki ebyasoba mu kalulu akawedde n'engeri gye bayinza okubitereeza nga beetegekera okulonda kwa 2026. Ekigendererwa ekikulu kya kulaba engeri gye tuzze obujja ng'ekibiina kya NRM abantu bongere okutubuulira lwaki ekyatugwako then tukinogere n'eddagala engeri gye kiyinza okuvaako nga twetegekera akalulu akabiri abiri mu mukaaga.